Jacob Gedleyikleisa Zuma Moshorozi. Jacob Gedleyikleisa Zuma Moshorozi. Msajja abasinga tumanyinga Jacob Zuma. Oya the president we South Africa paka wano juzi yasuddewo tawulo yeke nyini nga bimusobedde. Sajja abamufukidde abasajja Jacob Gedleyikleisa Zuma msajja oyo South Africa yasuddewo tawulo kubeera president we South Africa yali president wa South Africa owookuna kuva 2009 okutuuka lwe ya resignings ku lunaku lwa Valentine omwaka guno 14 February bwato nabeera yabadde president wa South Africa owookuna. Msajja oyo abadde ayina history owakabi ennyo msajja oyo Jacob Zuma yazaalibwa nga ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwa April owa 1942 bayitayo Nkandla mu KwaZulu Natal eri mu South Africa era bagamba nti erinnya lye erya Gedleyikleisa bali mutuma nga bagamba one who laughs while grinding his enemies. Nti omuntu asekanga bweno bwakwegamba bwanyumyamu bwe mwegwa mifuba naye ng'oli mulabe we naye ng'akusekerera. So mu Luzulu bagamba kitegeeza nti I cannot keep quiet when someone pretends to love me with a deceitful smile. Tata we yali muwa ngagamba nti ngakyategeeza nti nze sisobola kusirika sisobola kumwenya oba kusirika ng'omuntu ajja yeefuula mukwano gwange bwaneetera plastic smile naye nga tanjagala. Chechamwesa erinnya eryo naye erinnya lye ery'ekika ye Moshorozi omusajja oyo Jacob Zuma. Omusajja kitaawe yafiira mu lutalo yali musajja mupoliisi yafiira mu lutalo lwa World War II. Zuma yaserebi yalina emyaka 5 era yeyesomesa Zuma yeyesomesa okubala yali tasomye yeyesomesa okubala n'okuwandiika n'okusoma yabyesomesa yekka ng'ali mu nsiki. Era naayiga n'ennimi Olufalansa, Olurussia, Oluportugo, Oluswahili, Oluzosa zonna zonna n'agenda ng'aziga. Yayingira ebyobufuzi ku myaka 17 mu African National Congress then n'agenda n'afuuka memba wa akamirisha oba akabuwondo akalwanya aka African National Congress akebaita Mukonto Wesizwe mu 1962. South Africa, government ya South Africa yali banning the party ng'ejijjeewo ne bakola akabondo akalwana ke bayita Omukonto Wesizwe kati yaka joininga mu 1962 then oluvannyuma n'ajoininga South African Communist Party mu 1963 naye oluvannyuma era bamusiba ng'era bwe bakola efujjo okuguguba baguguba nnyo okulwanyisa abasajja abazungu mu kye bayita apartheid. Era okukakana baamusiba ku Robben Island eyo Island eyo emanyiddwa ennyo mu South Africa gye baasibira Mandela. Era Zuma baamusima ne ba Mandela. Era bwe yabeeranga eyo yamalako emyaka gyonna gye baamusiba nga tafuna mulambuzi yenna olw'okuba nti nno maama we yali tasobola ssente kuyadde ez'okutuma abaganda be oba abaani olw'okuba taata we nkuganda yafanga wa myaka 5 n'olwekyo n'abeera era eyo mukomera yafuuka refari owa Prisoners Association Football gye bayita Makana FA ate oluvannyuma n'afuuka captain wa kilabu ya Rangers naye nga bwe yava mukomera najja natandikao okutunda mu kadukaawo nanga bw'anoonya ate engeri y'okuddamu mu byobufuzi oluvannyuma yaddamu wabula ebbanga linalina political career ye paka lwagivuddemu lwanyusa ebyobufuzi abo bagoba kubwa president ate oba okyalina ki abadde nga bamwogerako nnyo lwa corruption era bagamba nti bamuwaabirako emisango 75 gya buli bwanguzi emisango 75 buli bwanguzi bagamba nti ya mismanaging ako rupi 29 is million 29 era oluvannyuma president kwanga yali mukwano nnyo gwa Thabo Mbeki nga bali eyo mu eddamu nga bakyali basibe era Mbeki yali amuwadde obwa executive deputy we naye oluvannyuma kaseera yalabanga ebyo bingi nnyo ebyo ebyobuli bw'enguzi n'amugoba ku bwa vice we
Mubiri etano baamu wabida nti yageza ya ako kurepi, ya rapinga omuchara. President Zuma. Baga manti ya rapinga omuchara. Ero msango kukuze kukomao, kukuze kukomao. Na dalabu liru waba okulondanga baga nti Zuma ya kuata no omuchara. Era ya vayo rumuna agamba. Kwa gamba baamu, baamu criticizing anyon tategira bintunti nesirimu jari. Uro kubanti norumu ya gamba nti omuchara oyo. Gwe bagamba nti yamukwata be yeyagalira. Era na bwe bambuza nti oba yali tatya bulwadde. Naga nti bwe twamala okuyoyota na mugongo tetugenda ne tunaaba. Kwe gamba ye obwongo bwamugambanga nti bw'oba onaabye. Sirimu oba omuwonye ate nga si kituufu. Wabula oluvannyuma yamanya engeri y'okwatamu ebintu era y'omu ku basajja aboogerwako ennyo. Olw'okuba nti nno yakyusa obulamu bwaba South Africa naddaba abalwadde ba Mukenenya nga ateekawo plan nnyingi nnyo ez'okulaba nga abalwadde ba Mukenenya bafuna obujjanjabi obumala era bagamba nti kati ekyo kiyambye nnyo eggwanga eryo erya South Africa. Musajja abadde mukyala wa musajja w'abakyala yawasaako abakyala yawasa abakyala mukaaga kyala mukaaga omu ku bo teba ina mwana mchala mkuru wa miaka nkaga mmosamu amita Makomalo Sizakere miaka nkaga mmosamu ye mchala mkuru then nabela nenkoza sana Dlamini Zuma oye yalina minister mogundi ye yanga ye minister home affairs era yaliko health minister nabela ko foreign minister nenga ababiri basinkana bali mwekiza hilo then nebazala nebawukana mu 1998 yawasako mchana mita kate Montsho Zuma oyeye yetta yetuga mu 2000 nenga baina abana batano then nawasako mchana mita Nompumerere Ntuli linya ni marking Nompumerero Ntuli miaka 3 mwena kakati era ya muwasa mu 2008 bazadde abana basatu ate nawasa omuchaba mita Tobeka Madiba president ya muwasa mu 2010 laba ina abana basatu kakati nenda kuzino bane njalanda we ku vice president nga ali lubuto ba president tebachafunira odala kubudde kwa bachala babwe nyanda we ku vice president nga ali lubuto bagente vice wa president gundi ali lubuto ya kubanga kugamba wa Uganda kubanga miaka jari msiyoza anti nache nenga kari bwechima nga chisobo kakuma sijima nyinyo bwechima nga chisobo kakuma vice president gundi first lady ngamba first lady njana nae first lady nga alidu uto so tuwali sawa first lady wa fe bwechima nga chisobo kakuma nga ati chikunyize tufunile yoru uto na fetu buse kwa getu wa enti president ne first lady they are expecting